Harriet Namara, Chairperson Organizing Committee, Secretary to General Saleh, in charge of tours for generous visitors around the industrial park. I don't work for the industrial park, I work for General Saleh and also in Napil. Kapeka yatandika Kapeka Industrial Park oba na Munkekera oba Napil yatandika da kino kifo kyali war zone. President waffe General Saleh n'abalala barwanyi barwanira mu kifo kino era abantu bangi bafa abasirikale ne tubaziika muno mu Industrial Park balina mu cemetery yaabwe ne anko wange let jet naye bamuziikaawo n'abasirikale bangi abafa. So it is a historical ground for the UPDF. Tomato sauce, ngatukuliko factory tuno bakery ne kati twali awo obaba ali awo abaliwo nga Jocelyn Kenye na mwala wa General Saleh na Fande Saleh ne bafuna mu China na jana gamba nze njagala kufuka developer which for chino baletera ba China ba developing ene fuke industrial park na General Bwatyo na yanirize kirowoze echo na mukiriza aba China ne bajja ne batandika okuzimba wano. So industrial park eno yatandika 2015 ne president Naji commissioning na simbe jinja 2017 ne tandika fully operating nga wenjogera tuina factories 2018 ziri under operation 9 zichari under construction bacha zizimba. So miaka ntono mitono tono tujja kuba tuli factory zaffe 2018 kati abakozi baffe betuina betukozesa tuli mu range ya mutwaro gumu n'ekitundu emirimu rede gigabibwa egimaze okugabibwa yaba bali mu factory abakola. Then obugazi bwaffe bwetaka tuina square miles 2 ze tutuddeko factories zaffe tute square miles 2 gabye emirimu abamu no si kino kitundu kyokka abangi baganyiddwamu banga n'abakozi abasinga tubajja mu Northern kubanga bebasinga okuba hard working. So tugabye emirimu abantu bamuno bafunye emirimu abalala bafuuse ba agents abalala bagula amasawo eno nebagateeka wali ne bagatunda ku bei ntono mu factory genda nagula ensawo ezine zaffe zetwambala school bags ku mitwalo esatu nagenda wali nagitunda mukaaga n'ogulayo akabebi akasawa katono mu kitundu n'akatunda emitwalo ebiri kitundu. So baganyiddwamu n'ekirala ba investors abazze aba abachina bali muno bapankisiza obuyumba bwona obuli muno bona babumazeemu. So tuli buli yagezako kuzimba estates bazitwala. So employment zeyongedde, standard of living zichuse kubanga n'abazimba amayumba gaabwe bagafunamu, n'abatandika business bagifunamu, n'abalina obuhoteri bafunamu kubanga abachina balya, n'abakozi abamu factories balya, n'abakozi abamu factory abamu batalina accommodation bapangisa muno rents. So environment eganyiddwamu ebintu ebirala bingi nnyo ne development yeyongedde, endabika y'ekitundu yeyongedde n'amasomero geyongedde okudevelopinga. Psychological abantu obwongo bukyuse bategedde nti naffe tusobola. Mindset change kyuse mu baana b'amasomero bamala kusoma n'agamba naye kangende nfune ka alternate kange mpakase nfune emirimu banfune omulimu mu industrial park banfuke agent. So wenjogerera amasomero agamuno gonna agasinga gajjada ne tugalambuza industrial park. Naye abantu abeebwera basinga badde tebamanyi bye tukola. Kyovala tutaddeko trade show abantu bategeere ebintu ebikolebwa Kapeka balegerewo bigula ebweru. Ekyokubiri tudimaketinge products eziva muno ezisobole okugulibwa tuleme okukola ebintu n'ebituleme mu factories nga tebitambula ng'ate ab'ebweru tebamanyi nti gye biri. Ekigendererwa kyaffe ekikulu kya kumaketinga industrial park kwe kutegeka omwoleso guno. Bw'ogenda mu Goodwill bakugirayo tayo ne bagisitula bwe bati ne bagikuba wansi
ngate menye seko nuawe nuwela vila nategera nti this is good quality wachi kuba mainja baga jene baga leta ne baga testing a fast ureta sampo yon ngate bana gula jinja liyo ne bada badidu mu content enunji jinja ne badi pima ne badi sara badi sanerufu kubunga ne badi kora mobu ntuburi round budi nga panic exi ne baka kuba wansi sound furuma ebategeza nti ne jinja lina quality enunji abate ligenda kora tayiri yafe we basiri runji nga bakugoba we bali runji nga bali kugula ko so ba making sure nti ba testing mu lab zaabwe material gwe bakozesa obali ku standard ne bali okaba mukozesa tayiro yo ne furumanga eri good quality so te bakulima nti ebintu byaffe biri bad quality nedda nze Kawere Samuel nga ndi mukozi wa Namunkekera Agro Processing Industries Limited company nene evamu byonna byemuwulira era nga ye kasangwa ya buli kintu kyonna eyakola enteekateeka yonna okulaba nga factory zetuyina kati mu Kapeka mwejimumanyi nga Kapeka Industrial Park abazungu gye bamanyi nga Riao Shen Industrial Park ate ffe abali mu kitundu gye tuyita Namunkekera Industrial Park so Napiru Namunkekera Industries Namunkekera Agro Processing Industries Limited ye yakola omusingi ogwa mafactory ago gona getuina kati gona ngasawa zetuina mafactory 18 agakola agazimba gali ya mafactory muenda so tuina ekiroto oba ya tuina vision yafe ekiroto ekyokutuuka ku factory zinkaga mu 2023 ne twaitroza nti ekiroto ekyo kiri tukibwako ne factory industrial park eno yatandika mu 2018 wenjogerera kati tulaba nti ekiroto ekyokubeera ne factories 8-9 mu 2023 kituukiridde so wano wetuli tuli ku headquarter eya Napier nga we wali ne kizimbe kye bayita Napier Farm Service Center nga kyo kyateekebwawo okulaba nti kiyambako amakolero getuyina naddala agetaga ebirime nga gakozesa ebirime nga raw materials wekiri okuyamba ka makolero ago kubanga gafuna ebirime ebyo gasobola okukola product eri final so tuina factories za njawulo era omuntu yenna agenda okujja okulambula n'okulaba omwoleso guno gwe tutegese wetegekemu n'akasente osobola okugula ku bintu ebikolebwa mu mafactory gano gonna yes waliyo engoye wetegeke tuina factory ekola engoye eza buli kika okutandikira ddala kuzambalibwa munda ne kungulu tuina factory ekola engatto engatto ezaffe zino nigina ne nigina yaffe ya wano mujja girabanga yanjawulo tuina factory ekola tiles tiles ezo zikolebwa ziyambisibwa za mukuzimba embeera y'obuntu embeera y'omuntu mu Uganda egenda ekyuka era buli muntu yeetaaga okubanga abeerako ne tiles mu nyumba ye era buli muntu azimba wetanira omwoleso guno osobola okufuna ekintu ekyo ku layisi tuyina factory endala ekaza miyembe newankubadde nga bannayuganda tuli emiyembe nga tuginoze bunozi okuva ku miti ne jangu at least okombeko ku muyembo omukalu okombeko ku nanasi enkalu okombeko ku feno omukalu omanye nti oyina okukuuma ebibala ebyo oleme bisala mu mbaawo kubanga akatale enamunkekera weekali tuyina factory ekole ensawo zino ensawo naddala ezikozesebwa mu kwanjula abaana abawala nga bagenda kwanjula zi suitcase ezo zebagamba keesi y'omugole factory tugiina ne zino ensawo zetukozesa mu kutambula naddala kati abaana abasoma abateekamu ebitabo busawo weebuli e factory nayo weeri tuyina factory ekola ebintu by'amasannyalaze byonna byewetaaga mu nnyumba okuviira ddala ku MK ku pipes ku wires socket switch bane mujje mulabe ebintu bino mubyetegereze namwe mumanye nti Uganda weeri tekyali mabega ebintu bino biri Kapeka na Kaseke mugombra ye Kapeka so tosubwo mukisa guno tuina factory ekola amasowani agebumba
Nevi kope vye bumba. Evyo vili Uganda yonakati kubanga. Echiri ye Kampala nze bwe mba mpite ye Kampala. Manyabu manyabu liwenda vye kope vye bumba. Manyira onti factory ya feka peka. Ekola. Tuina factory. Ekola socks. Buli wala wa stoko ya fenge likechi gambo Eva. Manyanti ya soke vaka peka. Era bannange jangu. Omusubuzi yena jangu la vye. Ebintu byabaddeolu wano gendo kujja China. Tuina China. Muve kweno China ya mwe. China town ya baddeo. Neja angu mu China. Entufu. Ebintu ebikolebwe wafe. Tuike tuingide mu business. Na womanyenti. Ebintu ebisinga. Tuina abasubuzi wanena abatero kagere. Santi wae ninda amu. Ebintu ngenda bijja China. Nenga alikapeka. So mbaita mwena mugweyo. Omuntu yena obayagala tuuka. Linya takise na maiva. Jangu. Tuke bomb ematuga kukono okwate semtorodi era semtorodi wene kuvuga ojatukira kapeka kapeka wotuke kapeka nakana akato kabuze amakolero galiruddawa kajja kutwalawo basebe ne banyabo tukola butto butto gwebaita sande cooking oil tumuyina so twina sande cooking oil ne brewster akolebwa muntu ngo so basebe ne banyabo Mujje tuwagire ebintu byaffe, mujje mulabe, mujje mwetegereze ebintu ebisinga, bane mujje mulambule. Uganda tekyali Uganda eri enkadde. Uganda gyeraga tukola ki? Tulabayo bagyeraga eri ku mulamwa. Alert News. Alert News.